Ndi mukazi mu basajja 200 ate nga mbasobola. Ai. Naye nga banjagadde era mbeebaza. Bwatyo? Naye nga simanyi Nazala nina baana nkyagirina bannaye munsabire. Tolina na baana? Sikyagirina. Yabaki? Simanyi gye yalaga. Ne w'ojimbuuza weerisi. Olinamu abaana? Nze Nazala dda ne mbikoowa. Neri ng'olabika ng'omwana w'emyaka 18. Leka tolimba. Nsibye fule y'okuna nze gw'olaba wa. Oli fule yakuna? Fule y'okuna ngisibye. Abasajja tebajja muno ne bakunyooma. Ano kankule sigenda. Ngubuulire. Tokkiriza. Sigenda tesiri mmere. Ndi mukazi mu basajja 200 ate nga mbasobola. Ai. Ngubuulire sigenda. Tosobola kukola 10 n'ogattako ne zifuuka emitwalo 2 ng'oli mutono. Yinza okuba nga ndi mutini wa naye nga sigenda. Okuuma ssente ogigattako enda n'okuzaala ginnaayo. Olina kubanga challenge zibaawo naye nga naawe ng'omuntu olina kwebereramu na kulemera ku kyokola. Tebakucanganya n'owulira ng'omuntu ogutandise okuuma n'ogaana naye. Ebyo bibaawo mu bizinesi naye ate mbanyi ekyokukola. N'owetoloola ekibuga? Bw'oba wakozesezza boda oba mu 2 naye kano olunaku lamba ovuga mutwalo ng'oli mu kibuga otambula. Nje nkagule wamma. Kaba kajja kukolera. Osobola okukateekako mu nsawo n'otambula na. Tokisu tokantamya buta. Buli wema akalowoozaako ng'okwogerako ekintu ekitagatta. Tana gye nnyina ogimanyi. Anti bw'akuguza tukoze tutya. Abamanyi osobola okugenda n'ewaka n'ofumba. Naye ng'ate nze ndi muloonyi wa ssente. Agule motoka n'ayagala agulire eddala n'agitunda. Nkutidde. Nawoonyirira nnyo. Mami onoosobola ozaala abaana. Bwatyo? Naye nga simanyi Nazala nina baana nkyagirina bannaye munsabire. Tolina na baana? Sikyagirina. Yabaki? Simanyi gye yalaga. Ne w'ojimbuuza weerisi. Olinamu abaana? Nze Nazala dda ne mbikoowa. Neri ng'olabika ng'omwana w'emyaka 18. Leka tolimba. Nsibye fule y'okuna nze gw'olaba wa. Oli fule yakuna? Fule y'okuna ngisibye. Ayisoera nkubalya yaako. Okay, tuliko the truth video, go subscribe, follow. Ndi kugenda no wano kumpi wano bangambye wazzamu atunda amamotoka mu Makindi ne ngamba kanzije ntambule mpola ntuuke. Yabaleko ma. Owayi baba. Ngasa okula. Zamu. Kyekiriwo. Oli bulungi. Kano kotuddeko kotunda. Kano bakayita ka wishi kano. Ate buno mubwagala nnyo naye era si buseera. Gwoboinako miliyoni nga 10 ng'ojja. Nga wakakuba gaadi. Kalungi nnyo kapya ka mulembe. Era ko tokaddamu. N'owooleta alina kilo 2 kati nze naye batugatta tuvaamu 3. Kati nze ne mbada mmeka? Nze okuwola 10 plus. Kati ndi 80. Siya. Nenga biri bitya. Oli bulungi. Oli kiriya zamu kyekiriwo? Tewali maana. Business etambula ekyo. Business bwetu tugatta. Bali ne ngamba kanzijeke wazamu wano. Bagambye alina ku motoka mutulambulemu ko tulabe motoka zitambula zitya. Motoka business y'emmotoka gwe kyoba omanya. Bwe bayakulamidde. Ebeeramye ofuna kiralo naye bwe bayakusaze. Oyinza okukwata n'erikuba erikuze wammwe nga tolimanyi. Okitegeera. Kati bumusoko tusoka tutambulemu kati ni wano munyumizaamu nga tunalambula ku motoka z'otunda. Kano ogambe tutudde kawishi. Kano kawishi. Ko kanywa kati kano. Kano oyinza okugenda e Masaka ku mitwalo nga 10. Nodda. Magenda n'amaddu. Magenda n'amaddu ku mitwalo 10. Ne bwe oyagala y'ekigagga ng'ene egiriraanye oba eri. Mitwalo nga 18. Ogenda Masaka no. Ogenda e Masaka. Era kyo baba buno babwagala nnyo. Nti bamanye ennaku yaffe abantu b'owansi. Jingu wawulidde akamotoka koyina ovuga keeka. Era Jingu wajje muwe aleeteko miliyoni 10 ku 16. Ogenda kukibanja mpala? Ate ng'ogamba nti olina miliyoni 2 nyinako emu simanya 3 simanya sososula buli mwezi nga weekali ng'ezo nzibaka. Nga naye kakyali mu bondi. Kakyaliwo naye tugabira ku 80. Kasogira 80% nga esigadde ng'osasula mpola nga weevuga nga bw'okola n'emirimu kasi okukolera ssente kale. Ennaku zino nno tubadde mu ndowooza badde olaba social media tubadde nnyo mu ntalo za era kyesinze n'okundeeta wano ewazaamu nga njagala manyi mwe mukikolamu. Tubadde ku ntalo za social media abantu babawa amamotoka ku kibanja mpola oliyita kulinda agera ono terogimalayo nga beekweka babula batandika okujja ogisika nti simanyi toligenda gisasula. Abantu bali mu kukaaba ab'amabondi nenakakyembuze kuzaamu wano. Kyovola ffe enkola yaffe nnungi nnyo ate omuntu otukira omusikako emmotoka batasasula.
naye bw'oba osasula bulungi omuntu asooga nti emmotoka gimpere ku ssente bweziti oba ku percentage weti n'agamba nti mpa omwaka n'ogumuwa ne gugwako nga tasasudde yadde ebibiri naye bw'ojja osasula mpola mpola omuntu ayinza kusika mmotoka ye nga lisiti ozina nti osasula naye naffe tugaba emmotoka nga ne capital asigadde mu bbanja kakitegeeza bw'otanyamba n'osasula oba onsudde kale ate nange bwe ndaba nga siyitawo ngamba nti naye emmotoka eno yagenderamu ssente zange ate ebiseera bisinga abantu olaba abo nti omuntu abeera omu n'avumaganya abatunda emmotoka bonna kitegeera naye nga oli waba asasula teri ayinza kukwata mmotoka ye teri akwata mmotoka ye ekyo nkikubuulira ng'okijja ku nze era ffe tetubiina wano era nkubuulira nti mu bbanga bwe riti ate era ebbanga we liggwako tutula bakubira ku masimu naye beebuzaabuza oli nagamba siriiwo n'essimu kompyuta n'aziggyako n'ogamba nkole ntya nfiiriddwa emmotoka nagigaba nendekayo ne kapito wange kakitegeeza nange okufunaako gifunako gina gino nekola ki kugisika naye nga ate si bwe tukola bw'oba osasula bulungi bw'oba ng'oli muntu musasuzi lyebbanja lyonookola ki lyonoosobola okusasula ate era nkibagamba nnyo bw'obanga otandika butandisi togenda mmotoka miliyoni 2 gy'otaasobola tandika neye 10 osasuleko nga 7 6 8 ezo sente miliyoni 2 3 teziyinza kulemwa muntu kuleka nga toli musasuzi kuba omuntu asasula ne b'omuwa emyaka 2 wallahi era batali tumusanga bakanga azirundiramu enkoko emmotoka nkutidde oli twina gwe twajwa Legias ne tugende Masaka ng'alundiramu bumyu nga yagula yakulunda bumyu anti akulaga nti akufiiriza yagitundamu yingini n'agitundamu emitu n'agirundiramu nawula ntajja kusasula tekagikolemu business n'akulaga nti agenda kusasula naye kagikolemu business naye nga n'amasimu yagajjako abantu abamu be bayitira abantu kati muba turakinga moti oyo emmotoka tesobola kubula ku kkubo agitaddewa kagitundiramu gundi bumyu anti kati bino omuntu bwe tuba tumuguza asobola okugamba nti mbeera Masaka kitundu west ate ebiseera ebisinga challenge nti gyetera okufuna omuntu wajje Kampala okugula emmotoka ng'abeerako wala tumuwevugira oba tumuwa ddereeva akitegeeza emmotoka tuba tumanyi weeri bino asigaddeyo ka balance bizinesi muno etambula etya bizinesi olina kubanga oli w'amazima ate ng'oli mugumiikiriza era nga w'obitambulirako byombi bibiri osobola okumalako tulambule mpolampola nga bwogerako kati mmotoka ki muno gy'olinamu ng'oli azze ku speedi ng'alinamu akasente kakamangu agamba owa enjagala ntambula nga kamutanywa nga kapaso kali kano oba oyagala by'abavubuka zino ez'ababedde ezammwe nga ffe abakadde tetuzisobola kapaso tukaleke tugende Makex naye ng'atako kalaba osooka tekayo emitwalo 2 n'ogenda paka Mukono n'ogenda nodda n'otambula Kampala yenna ng'oliko ku kapaso anti obanga ali ku piki ngati buliya kyokwongeddeko era nga ntulamu obanga ali ku piki kati enkuba esobola okukuba tesobola era kati lwaki goloza avuga eno asobola okumaintayininga abawala b'e Kampala bamanyira ojja ng'okavuga n'akugamba laba nankwana manyira ali mu Kampala naye nga ye omusanze talina totaleka naye nga goloza kagulika emiliyoni zo kati nkagala 13 kati mulimu abawala betulaba nga wano mwangu nnyo naye ng'ate mugambe mu nsonga y'ensawo nga tasobola naye osanga omuwala ng'avuga pasonga eyo muwe credit y'amaanyi gwemotoka tegulika ate si buli omuntu agisobola osobola ogikuŋŋaanya n'ogisonda n'ogibula ate neekulema ate alina nokuba oluusi makanika yagudde kyabugazi okafuna naye nga omumotoka weebuli kati nga kano singa omuntu abazze ku kano wano Makex okalaba emiliyoni 10 n'ezi wali okuzaamu nze nagikuwadde edda miliyoni 10 na meka 15 ate wojja nonga nti nsasula cash mukono gumu nga nnyongera okukwatiramu ne ngamba ono omuntu wange engeri gyendule nga tukolaganye naye amusalireko ku miwendo zamu okola swapu bulungi nnyo olina gy'olina ogikooye nze nkanika gwe noba ogyeta nga yakulema okukanika yonna gyeri bwe ŋŋana nenjiraba nenjirambula nti mmotoka ekyasobola okuddawo nze nga tujja nga tugamba lambula londamu gy'ononyongera ssente ng'otopingako nze nga nalina mmotoka yange nga ngyekanikira kuba abantu ekintu ekyo ennaku zino omuntu ayagala agamba nkoze ntya njagala kuswapinga abantu abasinga okukanika emmotoka tebakusobola yo oli ayagala ajja wona adde bwati ku kkubo paka naye ng'ate emmotoka kanika kola service olanga omuntu nti nawe oyagala service emmotoka eno eringa muntu omuntu bamukola batya service mwana gwe
Anyonyola gwakowa. Abantu bakola service. Nkotidde. N'emmotoka naye eringa mwala emmotoka esinga ku mukazi. Mula muti okuliisa abaka ne kakati oti okuliisa omukazi nga naawe oli amazima ddala. Ngumama oti tatawo tebamuti yamuliisa. Bali bazadde bange. Kakati nga emmotoka bw'ogigula era bw'ogigula kimanyi nti omukazi w'oku ofunye namba 2 nga emmotoka. Kati Katonda agenda wala. Omuntu okutuukako wane wazaamu ayitawa. Osobola mulagirira otya shortest route n'atuuka ng'ayagala kujja wa. Olaba ekkuba eryangu otuuka mu laawundi ekibuye. Ekibuye? Wano ku round. Ku round about. Yamukira ku poliisi. Poliisi ekibuye. Bw'otuuka ku Shell KFC katono nnyo opposite waliwo akakuba ka branching off munda. Era otuuka butereevu kuzaamu mmotoka toyinza kubulawo. Opposite amafuta ga Shell galiko KFC Makindye. Yes. Waliwo ekikuba ekibrandinga munda kivaako ku main. Okay. Ojja kunfuna. Ojja kufuna. Kakati tugira mpola. Busiku ki omusinga okufuna mwenga ab'emmotoka? Ng'ojja ku bino byaba customer biki. Tebasasula. Tumanyi ogula empewo. Loss. Ebyaddala. Bw'oba oleeta amaalo geri n'oleeta amalala mu bizinesi y'emmotoka. So ogula emmotoka nga yagulwa abantu nga bana emabega. Zero zisinga okufuna. Bibadde bimanyi mu mapoloti. Teri bizinesi kalimu naye mu poloti mwe biri ne mu mmotoka biyitirivu. Nze nakafiira emmotoka nga 3 nga mpaayo mpe nga tasijja kusobola. N'ogigula olina gamba nze nagigula naye ng'ate olwedde ogifunye ne kaadi gw'ogirina. Banaga nti nagiguza mukwano gwange ne mugaa ginkanikire n'agitunda. Nogaa kati okusikanga n'omukwano w'omuntu n'omugaa agitwala. N'okkiriza n'ofiirwa. Ate kati bizinesi yonna bw'otafiirwa tofuna. Osobola okuwalirira miliyoni 5 ng'ogenda kufiirwa 8 miliyoni 8. N'owalira miliyoni 10 ng'ofiirwa 10. Kati nga lese 5 nezigana n'oga mukama nyama zire mu baraka. Mfune ekirala. Ate otambula omuzinga olina okola ekirala. Experience olina yabanga kimu mu motoka olina experience. Oli agenda kutwala ngambe kati oyayogera experience alina ki. Kati no mukama ngakuteddemu omukisa oba mu bintu bino bya business okumala emyaka 10 ng'okola. Sente n'ozifunira myezi 2. Ekibadde okimanyi. Ekituufu. Nakolera mukama wange emyaka 3 oba emyaka 2. Ndoza wano nzizeewo najjawo ndoza mu January. So owezeza olinako ebbanga kati ndi myaka nge 2 ali mu business eno naye ate nzokuba nga ngisinga nawe yagizaalirwamu kuba wateekayo omutima n'oyiga ate era nga ne mukama wange teyali mubi yanjigiriza n'ateekayo omwoyo nange gwe yayigiza nali njagala naawe wali oyagala era bwe nnakula nga oga nti omwana ava ewaka bw'okula ng'ova ewaka nange neneewaggula neneetongola. Okay. Bwe kaka mukubuuza abasajja tebajja muno ne bakunyooma. Ano kankule sigenda. Ngubuulire. Okkiriza. Sigenda tesiri mmere ndi mukazi mu basajja 200 ate nga mbasobola. Ai. Ngubuulire sigenda. Tosobola kukola 10 n'ogattako ne zifuuka emitwalo 2 nga oli mutono. Yinza okuba nga ndi mutini wane nga sigenda. Okuuma ssente ogigattako enda n'okuzaala ginnaayo. Olina kubanga challenge zibaawo naye nga naawe ng'omuntu olina kwebereramu nakulemera ku kyokola. Tebakucanganya n'owulira ng'omuntu ogutandise okuwuuma n'ogaana naye. Ebyo bibaawo mu business naye ate mbanyi ekyokukola. Manya nti nva ku kino nzira ku kini era ogenda okola nga mmazeeko. Omuntu ng'ayagala okugula emmotoka ewo kiki yandize nakyo kyotandikirako katugambe omuvuka ye yayagala kugula ku kibanja mpola tugende kukwano tulabe kuwe ng'omuntu n'agamba njagala genda wazaamu naye kiki yandize nakyo ekitandikirwako okulaba nti emmotoka enaagitwala. Ekisinga obukulu bwesigwa oba kangambe nti kyekyandiba kitusinga okutambulirako ennyo kubanga abantu bonna anaakunyaga bonna bagira mu kiti kimu n'anaakusasula buli omu ajja ayogera olulimi lwe lumu ate era nga n'emmotoka ze tulina ebweru abatusasudde bangi n'abatunyaze batono. Nabo gye abatunyaze gye bali n'abatusasudde nabo gye kwega bibalansinga naye nga olina kunyiikira kukola na kuteekamu. Kati zamu oba weetaaga ki emmotoka nzize oŋŋambye ssente zaayo oba kale ngenda gigula ku kibanja mpola biki byenteekeddwa okubeera nabyo? Ndowooza nandyagadde bingi nti oba ntwale ewondaga omusomo gw'ennyumba nze emmotoka eyange bwebanga esomaazi n'obugitwala n'ogitambuza bwesigala yange kabyondetera national id ku photocopy tukola n'agreement ebisigadde tuba tujja kusigala kwalo. Ab'emmotoka mulina omuze osanga ndine kamaama mu mmotoka otandika
oyo natudde omwo tukyamubanja nayo balance tetubikola oba weefiiriza oba customer oguza customer munenga bali baba tubamanyi okitegeera kati gwe nguza gwe nawe nendetera omwo kubanga sikera nkota ku matya ne banzala ne gundi nti alina okungulako bonna tufuna bafune buli muntu akuleetera ono n'omwana akuleetera kati tosasanga muntu mu bantu n'omulabisa nti oyo mubanja wabula gwodda mu ofiisi ng'odda kwalo nti gundi ABCD naye era waba muntu mukulu asobola okitegeera naye nga tewali agula mu motoka nga teyeesobola oba nga tasobola oli aba alina mubeezi na mutima nti tasasula naye buli muntu aba asobola kibba motoka ennaku zino nnyingi kiyitiridde omuntu oba mubaka emotoka ye nga yagigula wano omusobola okumuyambako ginoonya kubuulira bulaza gwe wenyini gwolina okubeera security asooka ku motoka yo kubanze we mba nkuguzizza osobola ogiteekamu traka n'oteekamu obupeesa ebigikuuma naye nga naawe faayo ku kintu kyo nti wenkiresse wali mu makubo matuufu suzu yakumala kusuulawo obusuzi noganti naffe kenye bazitubbako ate bangamba babbo nimwe mumanyi ozikima bannange yogera bubi bannange si bwe kiri ntenyowera gundi by'abantu naffe emmotoka bazitubbako wabula kuuma emmotoka yo omanye nti wenjiresse musirikale musasudde njitadde mu parking osasudde oba 15 oba mutwalo oba omutwalo tegugula mu motoka true owooza babba naye mu parking yamwe museera kati gw'ojjagana oteeka mu parking yugaye nti banaye museera olwokuba bakusabye omutwalo oba 15 emotoka teba ya mutwalo kituufu teekamu security ku motoka yo kubanga eba yiyo nze ogwange mba nkuguzizza nga kikoze eki kiwedde kati sisobola kukuuma ze nagaba ne nkuuma n'eziri mu kibande oba negyenvuga nemmalako kano kebagamba mbuno ebiseera bisinga babbondi ate bebazikima ekisumuzo babiyokyesaamu si bwe kiri bulaza wano tekiriiwo tetukirina era sinza kuga nti emmotoka erina ebisumuzo bye kati emmotoka ngitunange kenyini gyenvuga mba teba yange mba nvugamu buvuzi lwaki ngikolamu kopi lwaki ngitunda nga nkyajagala kale kanga nogitunda manye nti yeyange gyeneevugira naye nga tekiriiyo bad chance nti omuntu aba aggudde mu bugu naye nga si bwe kiri olina mukuzi Subaru wano abamanyi abavuka ennaku zino omwana ajja kubeerera agambe naye nga nga woziraba ezo bbiri zombi za tabo waliwo eno eri cross sport ya tabo neeno eno XT erimuko ku mwaka 2010 nayo ya tabo 2010 kikyotegeeza nti erimu ku mwaka mupya mwitade erimu omwaka erimu ku mwaka buli bizinesi eba n'ebigambo byayo feno okola yitavyo kugundi tukayita kantu nti erimu akantu ngamba mpayo akantu oli abamanya kusabayo yitavyo kakati bwongambye kati nerimu omwaka ate eri kati zonna zezomera Subaru naye eri cross sport eno XT Forester. Okay. Nga zonna za tabo. Kati eri 2.5. Kali 2.5 ene 2.10. Eno mpya kweli wa mmeri mu mwaka kituufu. Mu mwaka. Family car inate. Family car nuwa iyo weri. Nuwa weri ngira zino zonna family car okuva wano paka kuisheri. Bano banjagala ngendo mpanvu, bano banyina family bantu 8. Oba okoze eki. Okay. Oboba maze bano njagala babumutanya emitwalo 2 ngende Masaka nkomewo nabumwe buli bobona osoteeka mu mutwa n'okuvuga wiki mu Kampala nga teri agamba ng'osigale piki mweno kano sika kalika wandaze kamu kapasi okateka mu mutwalo n'owetolole ekibuga bw'oba wakozesezza bodo oba mu 2 naye kano olunaku lamba osovuga mutwalo ng'oli mu kibuga otambula nkagule wamma kaba kajja kukolera osobola okukatekako mu nsawo n'otambula na tokisu tokantamya buta buli wema nkalowoozaako ng'okwogerako ekintu ekitagatta wali yagamba muno namugano gwe bamuyita Duncan njagala gulayo kapaso nga wema njoza ebintu nkateeka mu sinki n'enkoza kalina enjawulo n'akapakidde mu nsawo n'akaweka ku mugongo naye nga katekanywa era wano mu kibuga kamukolera bulungi nnyo era osooka eyo omubaka yiwa mu mami nalyoka kuzalira abalongo kati mami kano bwakafuna abaamazi ate abayagala ate talina nalyoka kuzalira abalongo ebyembeku aba ali eyo n'awulira nga bakwogerera n'agamba kiki kye wagula bakusala ne batakwazika kati enkuba ekkuba tesobola
n'ekibuyaga akatwala tasobola tulere bayitako n'okawulira era emmotoka esigala mmotoka kati izama omuntu waba akwetaaga ali eyo agamba sijja kusobola kujja ayagala kuteeka kwalo ennamba nga y'essimu eri 0753 98 4 87 osobola okunkubirako oba okunsimbirako message ku WhatsApp nina ne office line bw'oba tosobodde kunfuna osobola kuba ku office era mwana n'oyogera n'omwana eri 0786 71 52883 bw'okuba kuyange nga sikwata oba nga teriiko era office basobola okuhandolinga bulungi ne bakuntuusaako naye nga tubeerawo mujje mutulambuleko mujje mulambulamukiza okulambulako okulambula kwa bwereere ojja n'olambula oba n'ekirooto kyo nga kyakuvuga mmotoka jangu ate n'installment ebaawo kati zaamu kankubuze singa omuntu ajja wano nga ekika ky'emmotoka ky'alayagala tekiriiwo osobola okimunoonyeza kisoboka oli asobola okujja n'agamba ye kati nkugambe ki asobola okujja n'agamba njagala maaka 2 era siyinza kumbula ekitegeera as long as nti no motoka bweri bagikola ayagala motoka bata biki bulabula byonna tubaawo jja ne tukwatagana omuntu tali mu Kampala ali eyo Masaka up country eyo biki nakugamba waaye motoka musolo gindeetera wano wendi bazikoza delivery ng'okimanyi naye bagikola delivery nze byonyi manyi mbakazi bagikola delivery tukisusa ate ngamba delivery ntibagikola kale mu ngoye naye era ononyayo bakazi bannange ennaku zino beekola delivery kale motoka ngeyo olaba bwe tukkaanya nti ya miliyoni 10 nze ne bompereza ez'amafuta njikuleetera nanti kati omuntu abakulaze nti ali serious ate abakulaze nti agula kubanga olutasobola kukwata ku ssente zigenda kugula motoka n'akoleza amafuta n'atagula mpozi nga tasiimye obanga kyalabye ekibadde kirala nekyomutwalidde bali manyi asooka kuwako haafu nga tonna gimutwalira mulimu asobola okuwako haafu naye mulimu agaana nagamba soko gituuse wano agamba soko gituuse tujja kwogerera wano n'akoleza ez'amafuta ng'okola ng'ogitwala so kitegeeza omuntu yena ali eyo nga tasobola kutambula badereva weetuli era mbalina sente zandikuleese azikuwamu amafuta mpimotoka n'ogimutwalira gyatuuse nolokola obudde ne ssente mulimu abati ekibuga naganze ntya mu kibuga emotoka njaga ne mugireete ng'olina gikola delivery ye tuli wano ku Zam Motors ojja buzima kindye wano kasotuka ku Shell KFC ey'Emakindi ng'oyise ku poliisi y'Ekibuye kuliko ekikubo ekivaako just opposite awo ojja buzi mu maaso n'ojjira ddala ojja kulaba Zam Motors awo wenyini ye mukyalo ono yennyini nyini bondi aba agenda kukolako eriyo abakyala abateegera emmotoka n'okusinga abasajja mugezeeko try her olabe nga ebintu by'emmotoka asobola okunnyonnyola yingini akatera oli omuntu newe atagenda kungulako mmotoka nangamba omanyi madamu ye tugende nnondera emmotoka nsobola omulondera emmotoka katagenda gigulako ggwe nsobola okulondera emmotoka nga sinaako makanika katagenda gigulako ggwe ayina wala wagenda ogigula nejjiya zeerina zeekyusa nenkuba neyingiri nenkuba nekyogenda okukola negamba sasula nga tekuliko makanika nze ekyenjawo kyennyina siringa bano abantu abanti agenda kugula emmotoka ayite ekyalo nti bannange mujje ngenda kugula olaba otasooka ondabira newe banga eri ku ttale obanga eri wabweru ngyendonerayo nemanya nti eno ngenda kukola bwe kiti ate era ne ngamba makanika nti kola era kyaba agenda okukola already emmotoka ogitwala ekitegeeza oli asobola okubanga emmotoka emufuddeko tamanyi kigifudde gwe n'ogitulamu n'omugamba omanyi kanika kino butereevu wasoma bwa makanika buli wabeera mu mulimo ofuuka makanika kati nze ndi makanika kitegeeza gwe n'otoga gigula ku nze nonneesiga nonga madamu nja tugenda nondera emmotoka nja kujja gavumenti eno genda naye n'ogatandikira ku kino ate nga bwe kiri era emmotoka ejja nenjiyimirako bw'omu nenjigula nenjitunda nga nze gyekoledde buli kimu nga simaze kuyita bakona ba mikwano ngule wano ng'okwata ku bikondo nga totya nkugambe ne woba okola sente ozikola bw'omu buli kintu olina okubeera ng'oli mugumu nze nti okwata ku kikondo ngamba bw'amasenyeze gapasuka tesobola kati gwe omusajja akusinga ki owa era omusajja wanjawulo ekyo naawe kyokimanyi nti obudde buvaako ensonyi biri biba birala tuliko that Truth Media, just go subscribe, like, follow, and you know omukyala Zam Motors wano ko Emakindi we tuli tuyisa mu ku emmotoka no tubalaze kontono but emmotoka weziri by the way emmotoka weziri
ezisingane ku ze mutalabye gundi zamu kyatugireko bano balinza okulowooza emmotoka zikoma wano ndoza tuyitewa emmotoka weeziri buli kati emmotoka kyoyagala okugula waliwo ezitali wano ng'osobola okujja n'omugamba emmotoka n'agikuleetera nyinako 5 mwe nabaguzizza dda nyinako 10 gwe nakumaze dda kitegeera emmotoka weeziri buli muntu atandika nga gwe kyekirooto kyo kuvuga mmotoka muve ku mmotoka abatalina location zamu alina location kintu kikulu location kintu kikulu by the way kikulu nnyo nti omuntu emmotoka wenjiguze nti nja kumusangawo enkyalo lino oluddako oleme kugamba nti ate banaye namusanga mu kkubo biki atera enkola yaffe nti kira nti wetumuguze emmotoka ng'ogyeko gearbox ne yingini oba neyeekyanga nga garanti kutuba tugerabirako garanti wa myezi 3 okomawo n'ofunamu emmotoka endala ng'ogyeko gearbox ne ku gearbox ne yingini emyezi 3 ku gearbox ne yingini omwerako garanti emyezi 3 singa yeekyanga in that period yes negana okomawo n'ofunamu emmotoka etula oba gyatwala yeetaga toppingako batukyusa mu bukyusa okay then that's good that's good business bakuwagire by the way naye nga banjagadde era njagala twongereko still tutambule ffenna nga tukyakola abantu banjagadde era mbeebaza akantu ako kategedde abantu beeyongedde okwagala zaamu abantu bakwasa ekisa abantu bakwata bulungi osinga kuza bakazi basajja tana jennyina ogimanyi anti akuguza tukoze tutya abamanyi osobola okugenda newaka n'ofumba naye nga ate nze ndi mulonyi wa ssente agule muloka nayagala agulire eddala n'agitunda nawonyirira nnyo mami onoosobola ozaala abaana bwatyo naye nga simanyi nazaala nenabaana nkyagirina bannaye munsabire tolina nabaana sikyagirina yabaki simanyi gyeyalaga newogimbuuza wenamu abaana nze nazaala dda nembikoowa nali ng'olabika ng'omwana w'emyaka 18 leka tolimba nsibye fuleyo okuna nze gwolaba wa oli kufula yakuna fuleyo okuna nkisibye aisowera nkwalya yaako olina ofiisi naye nga bambi mujje mutuwagire wano kuza mmotoka weeziri sasulako mpola interview njikola mukawo nga mmanyi zaamu myaka gyange gatyate zaamu lyabya fula yakuna ente gyekoma okukula n'okuwomba ekibumba era gamba mami ajje tukole ki afune emmotoka wakuba ondaba mu mpale naye era nga ndi musajja yennyini sikyali mukazi wekyoba omanya so ebintu bya ddala bwe tutuuka wano ewazaamu buli kimu kiba kigenda kukolebwa ngo kino kola yino office wano aba atudde zaamu okuba akalango oli mu office bakasitoma tubaaniriza tusanyusa okuba wano ku Zaamu Motors tusangibwa Makindye Shell KFC oba tusangibwa Makindye bw'otuuka ku Shell Makindye bw'otuuka mu lawundi ekibuye oyambukira ku police Shell gy'otandikirako oba gy'osookerako obulanchinga off munda gye tusangibwa enamba y'essimu eri 0753988487 endala eri 0786715283 okay so kati zaamu ekisembayo omuntu wazze buli emmotoka ojuliza ayagala kukyusa buli kimu kusasula URA kusasula musolo ayagala kusasula insurance byonna bimuyambako insurance abajja genda ku teswa gisasulira wano batujja mutwala ku mafuta yes emmotoka ekyusibwa logo boko ne weba mu nkadde edda mutusojiza mu mpya nobeera mu mpya era soji kuddiza mu mannyako kuba mulimu abazirina nga alina logo boko mpya naye nga teri mmannyage byonna tubikola tuvaawo wano emmotoka nga tugikwasiza bw'osasula full amount ng'emmotoka eri mmannyako yes era bw'omalayo nga njija mu mannya gange nga nkuteera mugago okay then that's good no abagikuze walanga oyagala obimuyambeke simuinaako buzibu nino zaamu aba waddala nno ojja ne tukukyusiza mpola mpola okay bwetyo wetubadde ne Zaamu bagita Zaamu Motors wano e Makindye location mugitegedde namba z'essimu mugenda kuzirabako nga ziyitaako obulungi nnyo tuwagire abakyala omukyala baba avuddeyo nagaa nti buli kimu kaakikole lwaki nedda oluddako amina